بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. Allah subhanahu wa ta'ala mu surati Alkauthar agamba: bismillahi rrahmani rrahim. Inna, mazima ffe, atainaaka, twakuwa ggwe Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, Alkauthar, ebirungi ebingi. Nabbina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam twakuwa, mu bye twakuwa, twakuwa ebirungi nga bingi nnyo. Kaakati abalala ne bakivvuunula ti Alkauthara luzzi luli lugenda kubeera ku lunaku lw'enkomerero nga lugenda kunywebwako abagoberezi ba Nabiyuna Muhammadi sallallahu alaihi wasallam mu kiseera bwe batagenda kuba mazzi, mu kiseera abantu bwe balibeera nga beetaavu olw'obuyitirivu bw'ebbugumu. Allah subhanahu wataala agamba Nabbi Muhammadi nti gwe n'abantu b'ekibiina kyo bwe twakuwa Alkauthar, oluzzi olugenda okunywebwako abantu b'ekibiina kyo. Naye mu ahadithi endala zitunnyonnyola nti abantu bangi, kubanga abasiraamu ku lunaku lw'enkomerero bagenda kutegerekeka nga osobola okubaawula ku batali basiraamu. Ogenda kubalabira ku ki? Nabiyuna Muhammadi saa sallam yatunnyonnyola min athari lwudu, awo wonna awaayitanga amazzi ag'okufuna ewuzu, nga face zaffe twazinaabanga zigenda kujja nga zirina akabonero kaazo. Emikono gyaffe twaginaabanga gigenda kujja nga giriko akabonero akalaga nti oyo yali musiraamu. Amagulu twaganaabanga ne munviiri ne mumatu ne tuyisaamu, ebyo byonna bigenda kujja nga bubonero obulaga nti oyo yali mukkiriza, oyo yali mu bugoberezi bwa Nabbi Muhammadi saa sallam. Olw'okubeera nti ku lunaku lw'enkomerero bannabbi bagenda kuba bangi n'abagoberezi baabwe nga banjawulo, naye ffe yunifoomu eyaffe egenda kubeera wuzu. Nabbi kyagamba saa sallam nti faman shaa yutila gurratahu falyafal, omuntu bw'abanga yeetaaze okuwanvuya ku biyungo bye byakola ki, byafunirako wuzu, wa ddembe. Era wuzu kyova oyagala okuginaaba n'obeera nga ogitukuza bulungi, buli kiyungo kinyikidde, kulwokubanga kagenda kuba kabonero kakulu nnyo gy'oli. Bw'olibanga ofuna wuzu ng'olekamu ebibambya byambya, kigenda kubeera nga kikuswaza, kubanga ogenda kujja nga yunifoomu yo teteredde bulungi, erimu ebituli. Wuzu yo gikole bulungi, ebeere nga musbagh, ogitereezezza bulungi. Allah subhanahu wataala ategeeza nti abantu ku lunaku olwo Nabiyuna Muhammadi saa sallama yamuwa kye bayita Alkauthar, oluzzi nga lugenda kunywebwako abantu ba Nabbi sallallahu alihi wasallam, naye nga lwamaanyi, terukalira, luliko ebikopo bisinga emunyenye obungi. Abantu bagenda kuba bangi nnyo abagenda okugenda okwagala okunywa, naye Nabbi sallallahu alihi wasallam atutegeeza ti bamalayika abali ku luzzi luli bagenda kuba bakambwe nga bakutte emiggo, ng'abasiraamu abamu bagobwako. Nabiyuna Muhammadi saa sallam agenda kubuuza bamalayika: abantu bange abo mubagobera ki? Olw'okuba abalaba nga baliko ewuzu, agenda kubagamba, bagenda kumugamba abantu baabo balina ebintu bye bakola nga sibiri ku ddiini yo ng'ovuddewo. N'olwensonga eyo tulina okunoonyereza ennyo, tubeere nga twekwata ku ebyo Nabbi Muhammadi sallallahu alihi wasallama bye yaleeta, tuleke kubeera bweru waabyo. Oba oli awo tujja kubeera nga Allah tutuusa mu kunywa ku luzzi nga tetugobeddwa bamalayika, kubeera nti tunywa ku luzzi olwo Nabbi saa sallama lwe yaweebwa n'abantu be. Era alirunywako tagenda kuddayo okufuna nnyonta. Allah subhanahu wataala kyava agamba Nabbi Muhammadi: twakuwa ebirungi nkumu nnyo, naye nga mu bye twakuwa mulimu kye bayita Alkauthar. Twakuwa oluzzi lwe bayita Kauthar. Omugaso gwalwo genda kulabikira mu budde bwalwo, era buli muntu agenda kwegomba okwagala okunywa ku mazzi ago, wadde nga tagenda kusobola oyo ataali mukkiriza. Naye Allah subhanahu wataala kyava agamba nabbi we nti nga bwe twakuwa ebirungi ebingi ennyo, nga bwe twakuwa mu birungi ebingi ennyo nga mulimu n'oluzzi Kawthar olugenda okutaasa abantu bennyonta mu kiseera we babeera nti ogenda kuba luzzi, mu kiseera bagenda okubeera nti bali mu bwetaavu bw'amazzi, kati tukusaba okole bino oba tukulagira akola bino nga obikola nga yeebaza ku ekyo kye twakuwa. فصل لربك وانحر. Fasalli, nyiikira nnyo okusaala, lirabbika, nga weebaza Katonda wo. Fasalli, nyiikira nnyo okusaala, lirabbika, nga weebaza Katonda wo, omwebaze ku ebyo ebirungi bye yakkolera. Wanhar, ate oyitirize okusala. Wanhar, sala ensolo ng'osaddaakira abantu balye. Kakati ekyo kijja ku ggwe tesinga weekebeddemu nga tujja Qur'ani ku byafaayo bya Nabbi ne tugissa mu bulamu bwaffe, ne bagaa nti inna atainaaka Alkauthar. Musajja gwe, tukuwadde ebyobugagga bingi. Mukyala gwe, tukuwadde ebyobugagga bingi. Kati Allah subhanahu wataala gwawadde ebyobugagga ebingi amwagalamu ki? Fasalli lirabbika, saala nga yesunna ku lwa Katondawo ng'omwebaza, kubanga kitulaze nti mu bimu ku biraga nti oweebazizza Katonda byakuwadde ebingi mulimu ekigambo kusaala, kubanga wano Nabbi bamugambye ebirungi bye twakuwa, tukusaba okole fasalli lirabbika. Saalayo zi sunna, nga sunna ezo okola ki? Weebaza Katonda okukutuusa ku ekyo kye yakuwa. Wanhar, ate sala ku bisolo abantu balye. Wanhar, sala ku bisolo abantu babeere nga abanaku bakola ki? Obagabira balye. Annahar kitegeeza okusala, naye ng'ensolo gy'oba osaze ey'ebbeeyi ng'eŋŋamiya. Makulu nti funayo eky'ebbeeyi naawe ng'ensolo y'eŋŋamiya ogisale abantu bagirye. Omugagga osale nti mu maka go oyite abanaku bagirye, bagambye nti mugiguze mmeka, nti aa batuwadde ya bwereere. Ekyo kitegeeza nti abantu bonna bajja kugenda bakusabira, abantu bayite balye ekijjulo, abantu bawe bagabule batambule bagende. Abadde basuubira nti ogenda basaba ssente bagambe nti nabayise buli omu muwe kiro 5 5 atambule agende, buli muntu ajja kugenda atendereza Allah, naye nga gw'ofuuse ensonga. Baga nti naye Katonda munene, ayogere ku kigambo Katonda munene ng'akyogedde ku lulwo gw'omusiikudde omutanudde. Allah subhanahu wa ta'ala ayogera nnyo, ky'ova olaba Allah yatuuka otugamba nti wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu llah adwan bighairi ilmi, temuvumanga abantu abatamanyi Katonda, kubanga mukwagala okubeesasuza bajja kuvumira mu Katonda, mubeere nga mmwe mubatanudde. Bighairi ilmi, kuba abo tebamanyi buvunaanyizibwa bwa Katonda na bbeeyi ye. Kakati nga bwe kiri bwe kityo nti omuntu asobola okubeera ng'asiimibwa nga atanudde omuntu omulala n'ayogera ku Katonda, Katonda n'asiima olw'okubeera nti gw'ofuuse ensonga. Abantu singa omuntu omuyita mu maka go ne bakuyita ng'obadde musajja munaku ova ku lubimbi ne bagamba nti Haji akuyita, ne bajja bakutemera oludda lw'embuzi ne bagamba nti Haji mugende mulye. Abaana bonna ewaka bajja kwogera ku Allah, omuzeeyi omukulu ajja kwogera ku Allah, abantu bonna babeere nga basanyuka. Allah subhanahu wa ta'ala essanyu lyabwe abeere nga ate ggwe akuteera ku akawunti yo. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ssuula eno nkulu nnyo ntono bamugamba ebirungi twakuwa bingi, fasalli lirabbika, weefiirize yakadde otandike ng'okusaala ku sunna, nga sunna ezo ziraga nti kabonero akalaga nti oli muntu eyasiima kye twakola. Wanhar, ate sunna bw'obanga ozimaze osalenga nako ku bisolo abantu babeere nga balya. Kati abantu bangi bagenda ne bava e Makka ne banoonya engeri gye baneebazaamu Allah subhanahu wa ta'ala, ate mwana wattu ne batukola pate nga za ndongo. Awo oba ate oyozezza ate n'oyanika. Gwe weebaze Allah, saala omwebaze. Kyova Nabbi sallallahu alayhi yakikola. Yatuuka ekiseera n'abeera nga ali mu maka ge ne mukyala we Aisha n'amugamba nti yii wabaaki ggwe asaala n'otuuka n'okuzimba ebigere esswala buli lunaku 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 weemalako emirembe, ng'ate Allah yakusonyiwa ma taqaddama min dhambika wa ma ta'akhkhara, ebyo bye wakola ne by'otannakola byonna yabikusonyiwa, lwaki weebonyaabonya wuuno ozimbye n'ebigere? N'amugamba ya Aisha, afala akuna abdan shakura, toyagala mbeere omuddu eyeebaza? Baŋŋamba okusaala ennyo, nga ke kabonero akanaalaga nti neebazizza ebirungi Allah byonna byankoledde. Wanharu, ate oyitiriza okusala. Inna shani'aka huwa al-abtar, inna shani'aka, amazima oyo akukudaalira akujeeja akusekerera, huwa al-abtaru, ye w'enkuggu. Nabiyuna Muhammadi sallallahu alaihi wasallama bwe yafiirwa abaana be abalenzi n'asigaza abaana abawala, abawarabu abataali bakkiriza ku budde obwo baatandikanga okumujerega nti kaatalina mulenzi afuuse wankuggu. Allah n'abagamba nti aa abo abakusekerera nti oli wankuggu, oyo akusekeredde ye w'enkuggu owannamaddala. Inna shani'aka, mazima oyo akusekerera, mazima oyo akujerega nti ofuuse ow'enkuggu olw'okuba abaana bo bonna abalenzi bakuweddeko, huwa al abtar, ye ye w'enkuggu. Ye gwe bw'onoobanga ofudde, Nabiyuna Muhammadi saa sallama erinnya lyo lijja kusigala nga lyogerwako okutuuka enkomerero lweriggwa lwerituuka. Ono ye ajja kusigala nga talina amwogera nako, bijja kukoma wano, abaana be bajja kumwerabira, naye yennyini yennyini akakase nti wankuggu ku lunaku lw'enkomerero, kubanga tagenda kubeera wali mu kusaasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpozi katugyeyo hadisi eno ng'egamba nti Nabiyuna Muhammadi saa sallama bwe yamala okufiirwa omwana we eyayitibwanga Qasim, qala al-Asim bun Wail Sahmi, omusajja oyo eyayitibwanga Asim bun Wail Assahmi yagamba nti Muhammadi olwaleero afuuse ow'enkuggu, ne bamusekerera nti afuuse ow'enkuggu olw'okuba afiiriddwa abaana beeki abalenzi bamuweddeko. Allah n'amugumya nti abo abakusekerera nti ofuuse ow'enkuggu tolina musika, bo be batalina busika bwa nkomeredde, bo bazikiridde ne basaanirawo ddala kubula obulamu bw'ensi.